Abatuze mu district ye wakiso bagala government yongere ku sente ze wa district eno okukola engudo kuba mu kiseera kino zonna ziriwo zikira kweze zidde wa walumbe tanda ekivirako ebyentambula okukaluba. Bino babyanjulidde engineer wa district eno omujjandi walana Geoffrey bw'abadde alambula engudo ez'enjawulo okulaba embeera mwe ziri ng'ono abadde wamu ne ba engineer mu district eno ab'enjawulo wamu n'abakulembeze ba district. Sanji buloba tululabyeko nagala ebibudo tululabyeko tulabye ku nebale manya tutuuseyoko n'ezo nanfu lwa traffic ono ez'omunene nnyo era nga bonalaba ebifaananyi bye tuva okufuna obwetaavu bungi. Enguudo ze balambudde kuliko olwa Buloba Nsanje nga luno asanze motoka zijula kubulira mu mazzi nga n'ebitaba nabo babirozezzaako nga bibakubiddwa motoka za kampuni ya Sinotruck ezibadde ziyitawo. Oluvudde eno boolekedde ku nguudo okuli olwa Kitemu Kasenge n'ebalamye Mayanja n'endala wabula nga basanze n'ezo ezaakakolebwa ziwomoggose olw'ebimotoka ebiziyitako. Abatuuze babalombojjedde ennaku gye bayitamu omuli okuba nti ebyokwambala banyume baabyennenya olw'enfuufu ng'enkuba bw'etonnya ebisoto nabyo bibabuzaako emirembe. Beetaaga obuweereza naye sente entono ffe ng'abakulembeze sente entono zezidda ku disitulikiti ne ku ggombolola ate nga tetusobola ate nga betwetaaga saaviisi okusinga ddala makulu. Njagala sente za ezempo omusolo zibe nga ziganyulwamu ng'afuna saaviisi ng'oluguudo olwo nga lulungi abantu nga basobola okutambula obulungi. Eno asanze akalippagano k'ebidduka be baana baliwo nga n'ezimu ku mmotoka zibadde zaagudde dde emipiira ne gitunula waggulu olw'okugezaako okuyisiŋŋanya. Naye ekisinga okusomooza nti oluguudo luli lwe lwabomose lwaleese ebizibu bingi. Traffic yenna yina loodi zonna zonna ez'oku nguudo zazze mu diversions. So n'olwekyo twafunye ekizibu ku nguudo zaffe ezaali designs for lighter loads ez'emmotoka naye kati okisanga nga emmotoka eziyita simiti okuva ehima okuvaawa zonna zize ku buguudo buno obutonotono zibumenya ku buguudo kuliko n'ebala Mayanja kuliko Buddo Nagalabi owina kolas naye bonna kati bwononese. So ssentebe wa disitulikiti ye Wakiso Dr. Matia Rwangabwanika ne banne bagamba nti ekizibu kino kikyeyongera olw'abantu abongera okusenga mu ntobazi nga kati amazzi bwe gabulwayo gakuŋŋaanira gakomekkereza ganjadde mu nguudo. Enguudo ezo ze mulaba zibomoka omulongo omukulu Mayanja baamutabaala dda era basiba bamuyiwamu ettaka nga mutunula. Bano bawanjagidde gavumenti eveeyerowoze ku Wakiso ku by'enguudo kuba zikozesebwa abantu bangi. Taba gavumenti ebeera ensaali erime okuva mu bino ebyogamba nti Wakiso oba kiki oba kiki etuwe ssente tukolere abantu amakubo kubanga amakubo mabi nnyo agayingira mu kibuga Kampala. Okulera engalo ebitundu nga bitandika okwonooneka byonooneka babiraba nga gavumenti oba abavunaanyizibwa tebannavaayo tusaba abantu basaabasajja bonna gye bali beekolengamu omulimu mu nkola eya bulungi bwansi. Ye Engineer Ndiwalana alaze okusoomoozebwa kwe balina nga kwekwa ssente z'enguudo entono gavumenti zeebawa so ng'enguudo nnyingi mu disitulikiti eno wabula n'asuubiza bannawakiso nti bakola butaweera okulaba nga bayambibwa ku kizibu ky'enguudo. Tukubiza gavumenti nti at least eveeyo tudduukirire Wakiso nga Works Department erina obuwumbi buna omwaka omulamba naye weesanga ng'oluguudo olumu kilomita emu ya buwumbi buna n'ekitundu kati kitegeeza buli mwaka musobola kukolayo kilomita emu eya kolaasi ku kilomita ennyingi ze tulina mu Wakiso so kwe kusoomoozebwa okwo. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa Kesi TV aga leero.